Mu kifo kino ekisangibwa ku kyalo Matanji mu Town Council y'e Bukomero mu disitulikiti y'e Kiboga, we waagudde akabenje omwafiiridde Kadiri Kirungi, abadde ssentebe wa disitulikiti ya Hoima wamu n'omukuumi we Bosco Otim.Bano emmotoka mwe babadde batambulira yatomeraganye ne loole ekika kya Fuso eyabadde yeetisse amayinja eyabayingiridde bwe yabadde egezaako okusala ebinnya ebiri mu kifo kino. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Kiboga bakedde kulambula kifo awaagudde enjega eno. Bano bagamba nti UNRA baali baagitegeezaako dda ku mbeera embi oluguudo luno gye lulimu. Bantu baffe, naddala abantu ab'omu kitundu, buli omu waali ali ku bunkenke. Twategeezeddwa nti terutta bakuba bunnya bokka, naye n'abava sayidi eno mu kibira abeegatta ku luguudo nabo oluusi bazze bafuna akisidenti. Ekkubo lino lyali lina okuba nga likolebwa ku ssente nnyingi era nga gaze ekimala. Kuno kosa n'okuba nti UNRA era yalemererwa n'okusaawo obubonero obulabula bagwaba ebidduka okusala ku ndiima. Oluguudo olutunulya tekuliko sipooti, at least bandibadde baateekawo akasayini akalaga nti wano waabigenda mpola mpola, naye ne kasayini nako tekaliimu. Kino bagamba nti kye kimu ku biviiriddeko obubenje okweyongera mu kitundu kino. Buli mwaka watera okufiira kuno abantu abasukka 15. Buli mwaka era kati olaba nti waliwo abaafudde wano olwaliwo kiyamaani Hoima yafudde era ogenda kwekanga nga mu wiiki nga bbiri waliwo abagenda okufiira ku luguudo luno. Bwe batyo bano baagala UNRA esitukiremu ejja eddaabiriza oluguudo luno. Okusookera ddala ekyebinnya bakikole nkya nga bwe batukakasizza, naye n'ekyokubiri nti eky'okuluddaabiriza oluguudo nakyo kikolebwe mu bwangu. Baddire benyinyini ebitaka ne bateeka mu ki? Oba ebikokotokoto ne bateeka mu kimu binnya ne balowooza nti ekkubo likozeddwa liwedde. Yabadde nsaba tubanga lwalongoola ki enkola y'emirimu eyo. Abamu ku bakozi mu UNRA be twogeddeko nabo batubuulidde nti ddala embeera y'oluguudo luno bagimanyiiko wabula nga bagezaako okulaba nga baginogera eddagala. Ekyokulwawo kyo tulwawo, naye ng'okulwawo kwakyo kiva ku ofiisi zaffe eri bakama baffe be bamanyi, naye ng'effe emirimu gyaffe tusigala tugikola nga bw'eri.